Jebuvuddeko omukulembeze w'eggwanga ng'ayita musaba minisita Robin Nabbanja Musafiri yalagira emisanvu gyonna egiri ku nguudo za mwasanjala okuggibwawo. Kino kyaddiira Pulezidenti okufuna okwemulugunya okuva mu bantu ab'enjawulo ku misanvu gino ng'abasirikale abamu abagibeerako kwe basinziira wano okutulugunya bannayuganda. Ng'asinziira mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire olutudde ku kitebe kya poliisi e Naggulu, omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga ategeezezza nga bwe bamaleda okuteeka ekiragiro ky'omukulu mu nkola. Bwe twogerera olwaleero twagala okutegeeza bannayuganda n'abo bonna bonna abavuzi b'ebidduka nti abasuubuzi n'abo batransporta nti bwe twogerera olunaku lwaleero tetukyalinawo miziziko gyonna, tetukyalinawo road block yonna wakati mu kkubo nga tugoberera ekiragiro eky'omukulembeze w'eggwanga. Road block eziri eyo mu 37 n'omusobyo zaali zaateekebwa ku nguudo za mwasanjala ez'enjawulo mu ggwanga mu mwaka gwa 2020 okusobozesa poliisi okunyweza ebiragiro bya COVID-19. Wabula abasuubuzi babadde beemulugunya nti road block zino zibadde zibafuukidde omuziziko mu mirimu gyabwe. Twagala okukubiriza abantu ba bulijjo abasuubuzi wansi w'ebibiina byabwe nti okutandika n'olwaleero bwe banaasanga road blocker yonna yonna eteereddwa mu kkubo balina okukozesa obwangu ne bakuba ku kitebe ekikulu ekya National Operations Command Center wano e Naggulu. Tuyina ennamba nga mulimu ennamba 0800199699, ennamba ya bwereere, ne wabeera ennamba ya Airtel eri 0707 600 373 n'endala ya MTN 0766 999 136. So we mulaba omusirikale yenna yenna ataddewo road blocker yonna mu kkubo mukube ku nnamba eno, omusirikale oyo tujja mukangavula, tujja mukwata, tumubonereze ogezaako okujemera ekiragiro eky'omukulembeze w'eggwanga. Yadde emisanvu gino ku nguudo zijjiddwako akabondo k'abasirikale akalawunyika oku nguudo aka Integrated High Patrol akalondola abamenyi b'amateeka omuli abavugisa ekimama, abakukusa abantu n'ebirala, kongeddwamu amaanyi okukola ku beesunze okwenyigira mu bumenyi bw'amateeka. Kongedde amaanyi mu kabondo mu kibiina oba mu kitongole ekya Integrated Highway Patrol. Ku buli luguudo lwonna aba Integrated Highway Patrol kwe bali. So bano bajja kusigala nga bakola n'okulwanyisa obumenyi bw'amateeka ku nguudo naye nga tetutaddewo road block. Bajja kuyambibwa ekitongole eky'abakessi, ekitongole eky'abambega n'ekitongole ekya operation. Mu ngeri y'emu ababadde baagufuula omugano okubba abantu mu kitundu kya Greater Masaka musanvu nga bayita mu kibiina ki AIM Global Alliance nga babasuubiza okubatwala ebweru w'eggwanga okukola, mu kiseera kino batemeza mabega wa mitayimbwa. Omusanvu abaakwatiddwa mulimu Luwama Enok mu mwaka 2001, Buzibu Michael 2002, Manira Harry Domisian myaka 28, Sechigudde Collins 19, Mulindwa Regan myaka 28, mulimu Namayanja Aisha 19 ne Kasibante Deo. Abafere bano buli muntu babadde bamujjako 90 ate nga bwe baba batutte bakukusaba kukuse. Paul Mugaba, Omumbejja Nassau Grace, Delta TV, Amasukkulumu.